oyo mtume w'obusaasizi bwa Katonda gwe yalonda. Naye okusooka mu kwogera ku lunaku luno yalwogerako nga aluteeka ku kifaananyi kino, ekifaananyi eky'obusaasizi bwe. N'amugamba nandyagadde njagala, awo tewali unandyagadde, yamulagira njagala osiige ekifaananyi nga bw'ondaba, kuba yamulabikira mu ngeri eno. Ekifaananyi ekyo kye kimu ekyasiigibwa kisibwemu ekitiibwa. Yesu yamusaba kisooke okusibwamu ekitiibwa mu kakereziya akatono wa chapel eyabasista ab'ekibiina kya Faustina, ate oluvannyuma kisibwemu ekitiibwa mu nsi yonna. Ebyo biri ku paragraph number 47 oba na musanvu. Ate ku paragraph 49 wana mwenda Yesu we yasabira nti okussaamu ekifaananyi ekyo ekitiibwa kikolebwe ku Sande dirira Easter oba Sande dirira Pasika. Era Yesu n'akyatula nti Sande eyo enaabeeranga y'obusaasizi. Ayi Mukama Yesu, tukwebaza. Nyafu Ekleziya nno, muwulize nnyo eri Yesu Mukama we, kyokka teyeegendereza nnyo. Mugole wa Yesu ono yeegendereza nnyo obutasobyamu Yesu Mukama we, era yeetegereza nnyo buli kimu ng'alambikibwa Mwoyo Mutuukirivu nga bulijjo. Ensonga zino yasooka kuzeetegereza okumala ebbanga, naye ddaaki olunaku luno lwatongozebwa nga 3 April omwaka 2020, ku lunaku omutuukirivu Papa Yohana Paulo II weyalangirako Faustina mu lubu lw'abatuukirivu. Papa oyo Yohana Paulo mukwano gwaffe omuganzi, era naye yali azzeeko mu kathedra eno, yeyalangirira era n'akakasa olunaku luno. Awo nno abooluganda kye tuliko kyakwebaza Katonda ddala. Lwaki tuyinza okwebuuza, lwaki Yesu ayaayaana okwenkana awo ebidda ku lunaku luno? Lwaki ye Yesu ayaayaana okwenkana awo kwe tulaba mu ddaala ya St. Faustina? Lwaki atuyaayaanira okweyuna obusaasizi bwe? Why is Jesus craving for this Sunday? Why is Jesus craving that we turn to his mercy? Ensonga yeeno, lwaki Yesu emirundi 14 ayogera ku lunaku luno mu ddaala ya St. Faustina oba mu tterekero eryo? Kubanga alina ebirabo byaffe bingi byayagala okutuwa ku lunaku luno, tayagala tubisubwe. Ekyamagero ekyokuloka kwaffe nga amaze okukituukiriza nga bwe tubadde kikuza mu kubonaabona mu kufa ne mu kuzuukira kwe, ate ayagala tukuze obusaasizi bwe nga kye kibala ekisookera ddala mu kyamagero ky'okulokoka kwaffe. Okulokoka kwaffe ekibala ekisooka kye tufuna bwe busaasizi, kye kisa kya Katonda, era kye kitegeeza Yesu okukkiriza n'abonaabona n'agenda ku musaalaba ogwo, kyokka n'azuukira kye twaguza Sande eri, n'asinga walumbe, n'asinga olumbe n'okufa okwakagendere kwe twali tuguddemu. Byonna yabikola lwa kisa, kisa kye. Awo nno gwe kututeerawo Sande eno nga twakaviira ddala mu lunaku olw'amazuukira ge. Mu bigambo bya Yesu mu nnamba Luuka 9:9 tulabayo bino. Jesus says, my daughter, agamba Faustina, tell the whole world about my inconceivable mercy. I desire the feast of mercy to be a refuge and shelter for all souls, especially of poor sinners. Kristo agamba, nandyagadde nnyo olunaku olwo lubeere ekisiikirize ate obuddukiro bw'emyoyo gyonna, naddala baabuwe egy'aboonoonyi. Wano bw'oba otuukiridde, wanika omukono tukulabe. Awo nno luno olunaku lwaffe. Yesu atugamba, kulunaku luno nja kugula omutima gwange, kulunaku luno nja kugula omutima gwange omugonvu, neemaleyo nzenna
njiwe chisa. I pour out a whole ocean of graces upon those souls who approach the fount of my mercy. Chokana atutera obino. Wanga tugenda kufuna indulgencia. The soul that will go to confession and receive Holy Communion shall obtain complete forgiveness of sins and punishment. Tusubira ngeri nyale yange bweriri nti abasinga tunatuukiriza obukwakulizo obwo. Twefunire indulgencia enamba. Lunaku luno Yesu agula ensulo zonna ez'ekisa kya Katonda neziboga neziyika era ffenna tukigabaneko olwaleero n'atugamba wabulewo omwoyo let no soul fear to draw near to me even though its sins be as scarlet wabulewo omwoyo ogutya okunsemberera okuyingira mu kisa kyange wabulewo totya wadde okusemberera Yesu okuyingira mu kisa kye newankubadde ebibi byaffe nga biringa nga zigizigi natugamba my mercy is so great that no mind be it of man or of an angel will be able to fathom it throughout all eternity tetuyinza kutegeera nakumalayo kisa kye bugazi tetuyinza kutegeera ntumalayo maanyi na bulungi bwa kisa kye ayagala okukitubundugulira omuntu oba bamalayika tetuli kitegeera tetuli kimalayo awo natugamba nti ekisa olunaku luno olwa feast the feast of mercy olunaku luno lwetuli mu kukuza lusibukira ddala mu mutima gwe omusaasizi the feast of mercy emerged from my very depths of tenderness. It is my desire that it be solemnly celebrated. It is my desire that it be solemnly celebrated on the first Sunday after Easter. Siyeno banange. Choka omulamwa gwaffe gugwiridde ddala mukana akasembayo. Mukawulirize. Mankind will not have peace until it turns to the fount of my mercy. Mankind will not have peace until it turns to the fount of my mercy. O muntu, nobwo muntu, tebijja kufuna mirembe okutuuka nga bakyukidde eri ensulo y'obusaasizi bwange. Ekitulobera tekiriiwo. Wekiri, tewali kitulobera kitugaana kugenda eri busaasizi bwa Katonda. Awo nno abooluganda okuyaayaana kwa Yesu kuno tekulinda. It's urgent. It's very urgent. Tekulinda. Yesu ayagala nga tukyalina obudde twebbiike mu ye ennyanja y'obusaasizi. Dear friends, it's now. It's not tomorrow. It's not the other day. Yesu ayagala mbagirawo tweyune ekisa kye. Lwaki? Bino byatugamba. Era nga tubijja mu tterekero eryo diary okugeza number 83 Yesu atugamba before I come as a judge I come first as a king of mercy before I come as a judge I come first as a king of mercy na sina jangu omulamuzi omwenkanya nzija gye muli nga kabako w'obusaasizi kabako w'ekisa awalala natuula bula nti while there is still time let them have recourse to the fount of my mercy. Nga wakyaliwo obudde tweyunire ekisa kye nga kikyasangika. Number 848 of the diary. Awala n'agamba, before I come as a just judge, I first open wide the door of my mercy. Nga sinajja ng'omulamuzi omwenkanya, nsooka okuggula ne mmalayo oluggi lw'ekisa kyange. Natulabula, natugamba, he who refuses to pass through the door of my mercy must pass through the door of my judgment. Ate ng'ekyo kya bulabe. Kubanga eky'okuyita mu mulyango gw'obulamuzi tekizibwayo.
Aona abooluganda tuulize okulabula kwa Yesu okwo. Ako tukajje mu namba 10:16 okwaddayo ya diary. Aona tugamba, I'm prolonging the time of mercy for the sake of sinners. Olira Yesu saba saasizi. I'm prolonging the time of mercy for the sake of sinners. Number 10:16. Nti nyongeddeyo obudde bw'obusaasizi ku lw'aboononyi basobole okweyuna ekisa kyange. Nyongeddeyo. Auno baganda bange, obudde buno tubukozese bulungi. Yohana ebaruwa esoka ya Yohana, ebaruwa ya Yohana, mumanyi nti Yohana ayina ebibanjiri ate n'amabaluwa asatu. Ne mu baruwa esoka Yohana, the first chapter, verse 9, chapter mtuo gusoka olw'omwenda. Yohana tugamba, if we confess, he forgives us. And so it is now, because it is urgent. Yesu yenyini bwalaba omwoyo gwe yunire ekisaakye ayangwa mangu gujuna. Bwalaba omwoyo gwe yunire ekisaakye adduka mangu gujuna. Era n'agulabirira. Era mu namba 6:9 wabulewo omwoyo ogweraliikirira okuddukira mu kisa kyange. Newankwadde ebibi byagwo bingi. Tewali kibi Yesu kyatasonyiwa mu kisaakye. There is no sin that cannot be forgiven by Jesus, the divine King of mercy. Ekyo kyefaananyirizaako ku Isaaya omutwe ogusooka olunyiriro 18. Isaaya bwe yayita Abayisirayiri nga boonoonye n'abayita okudda mu kisa kya Katonda ng'abagamba, come, though your sins are like scarlet. Yesu fe kyatuwagaza kye kino. Tutegeere nti tuli boonoonyi. Tetubuzaabuza enfa yaffe ng'enjogera bw'eri. Teweetukuza ng'olowooza nti oli mutuukirivu. Ate togeza ng'okwegeraageranya ku balala. Siringa abo. Ojjukira abaali mu kiggwa ababiri abo. Oli agamba, siringa abo. Oli ne yeekuba mu kifuba. Nsaasira nze omwonoonyi. Ekyoyo ekyansaasira nze omwonoonyi kye tuteekeddwa okukola. Teweesaanya nkyotuukiridde. Nga tumaze okutegeera ekyo, Yesu ayagala tuleme kutya newankubadde ebibi byaffe biri bikyatuddukire gy'ali. The more remorse a soul is, the more merciful Jesus is. Omwoyo gye gukoma okusonyiwa olw'ebibi byagwo, Yesu naye gy'akomye okufukirira ekisa kye. Yesu gy'akomye okufukirira enneema ye, omwoyo gwe okuva mu kibi. Fenna twagaza ki? Ekisooka, ayagala tukozese ekisumuluzo ekiggulawo omutima gwa Katonda. Jesus wants us to use the key that opens the heart of God. What is that key? It consists of two things. Ekisooka, we must trust in God's mercy. We must trust in the divine mercy. Tuteekwa okwesiga. Tuteekwa okuba n'obwesige mu busaasizi. Obwesige buno buli mu ki? We must be convinced that God is merciful. Tuteekwa okuba nga tukakasa nti Katonda wa kisa. Ekyo kye kisooka. Ekyokubiri, webbike mu kisa kino ekyo Yesu kyayayaanira. Ekyokusatu, tusika abalala nga tubazza mu kisa kya Katonda. We must draw others towards the mercy of God. We must draw others towards the mercy of God. Tusika abalala. Ekyokuna, we must run to him to receive mercy. One sure way where Jesus forgives us our sins, emu ku ngeri enkakase gye tukakasa obulungi Yesu gy'asonyiyira ebibi, lye sakramentu lya penitensiya. Esakramentu lya penitensiya tulijjumbire nnyo. Tuwulidde Yesu bwe yaweera abatume obuyinza obusonyiwa ebibi. Yohana 2:21. Ebibi by'abantu bye munaasonyiwanga nga bibasonyiyiddwa. Ebibi by'abantu bye mutaasonyiwenga olw'okuba tebazze kusonyiyibwa nga tebakoze ki? Yesu kye yali ategeeza. Si kugamba nti ffe tetusonyiwa. Kizibu nnyo omusaasa edo tebutakusonyiwa. Naye Yesu ategeeza ki nti bye mutaasonyiwenga? Ebyo by'abantu bye mutaasonyiwenga nga tebazze kusaba kisonyiwo.
Ebi abantu bye munasonyi wanga nga ibasonyi yiddwa erogo tugukola kubanga Yesu mulungi bwe yatuwa obuyinza obwo. Ebi abantu bye mutasonyi wenga olwokuba tebazze kusonyiibwa. Jawo kyonna ekikulobera okugenda ekikulobera ekikugana okugenda okusonyiibwa. Oddukirenga mu kisa kya Yesu mu penitensiya. Obwesige eri ekisa kya Katonda namba 15:78. Obwesige eri ekisa kya Katonda lye kkubo lyokka mwayisa obusaasizi okutuuka ku myoyo okutuuka ku mwoyo. Obwesige, trust in God's mercy is the only avenue. It's the only road, if we can say literally, that Jesus uses, that Jesus walks to reach a soul. Obwesige bw'omwoyo, obwesige bw'omwoyo, engeri gye gwesigamu ekisa kya Katonda, lye kkubo lyokka Yesu mwayita. Bw'oba teweesize mu namba 5 akaaba n'atugamba, obuteesiga kisa kye bumunakuwaza nnyo era bumuleetera amaziga kubanga alaba ng'omwoyo gusubwa okulokoka. Awo nno twesiga ekisa kye. Ekisumuluzo ekyokubiri ekiggula omutima gwa Katonda, the other key that opens the heart of Jesus, it's one key but consists of two. The first, trusting in his mercy. The second, ekyokubiri, ekisa kigenda na kisa. Yesu atusaba okulaga abalala ekisa. Ne bwe tunamusaba tutya ekisa, ne bwe tunaddukira gy'ali okusaba ekisa, n'akituwa. Kyokka ne tutasaasira balala, tetujja kugula mutima gwa Katonda. Okugula omutima gwa Katonda tusobola okuba naffe n'ekisa, okulaga abalala ekisa nga tuyigira ku Yesu atusonyiwa. Tulaga abalala ekisa Katonda alyoke atubundugulire obusaasizi bwe. Yesu atusaasire naffe atugirire ekisa ate kitusaanire. Bw'otalaga abalala kisa, obanga omuntu akwata ekikopo ekitalina ntobo n'oyiwamu kyayi oba n'oyiwamu amazzi oba n'oyiwamu otutaatwo ekikopo omutali ntobo tekuli ntobo wansi, kyokka ggwe mwoyiwa eno Katonda akuyira ekisa kiyitamu buki buyisi. Tekiwagamira, tekirwaki ebintu byaffe bingi, ekisa kibulamu amaka gaffe olwolyawo, emirimu gyaffe oba biki byonna bye tukola. Kubanga emirundi mingi, there is lack of mercy. Atuyira, kuba tumusaba, naye biyitamu buki? Buyisi. Bwe tujirira abalala ekisa, ekikopo kyaffe, container, tuba tukitaddemu entobo ey'ekyuma, buli kimu kyayiwamu. Tukisigaza. Engeri satu Yesu zatusaba okulagamu abalala ekisa. Mu bikolwa byaffe, tukolere abalala obulungi. Olw'okuba njagala bannange nga nze nnyini bwe neeyagala, nange nkolere abalala ebirungi bye njagala bakole ki? Bankolere. Mu bigambo Kristo atusabye tulagiremu abalala ekisa. Olw'okuba sandyagadde nange banvume, sandyagadde bange ye, sandyagadde banjogerereko banjogerere bubi, nange mu bigambo sijja kunuubula balala, mbalaga ekisa mu bigambo. Ate ne mukubasabira, Yesu engeri ekisalo gy'atuwa okulaga abalala ekisa, kubasabira. Bw'olaba munno ng'agudde, tomukonjera, musabire. N'okusabira ababonaabona. Mu bino ebisatu mujjuddemu ekisa n'obusaasizi Yesu bw'atuusa ku balala ng'abuyisa mu ffe. Awo nno, let us be Jesus's channels of mercy. Mungereze satu. Olunaffe tulyoke tusaanire era tujirirwe ekisa kitugwanire. Luka 5:36 atugamba, be merciful as the Father is merciful. Mercy therefore, dear friends, is not just a prayer. Mercy is not just a prayer. Ekisa n'obusaasizi si sala busaala nedda. But it must be deeply felt. Tuteekwa okukiwulira ddala nga kiva mu ffe, nga si kya bukuusa, ng'ekisa ekya Yesu. Yagenda ku musaalaba okutulaga bw'atwagala n'ekisa kye. Mercy must be a lived form of life. Tuteekwa okukibeera mu bulamu bwaffe.
Tuweledua echokulabidakechi runje nyoru walero. Musomeri soka. Community oba ekelezii ya soka. Etulaze echokula. Bali neche sabu kubuli omu. Ngatibasi galiza biyabwe boka. Batu gambie. Abamu batu nane biyabwe fechinzo butasoboka. Elasi kugamendi gendo chikole. Nebali nao echisechidi yao. Buli omunga webu wanga buwakolachi. Boyeta aga. Sibu batu gambie musomeri soka. Echise mbayo na feyezo watusabu kukulu wafu butono tono. Wetu ino kukula mbutume buno. Wali uka formula kano ka Finch. F-I-N-C-H. Let us celebrate the feast of divine mercy. F. Glorious and gracious. The Eno Neziri Didida. To same which tibwa, the image of divine mercy. I stands for image of divine mercy. To same which tibwa, to chuanga mi mumunjuza fe. N. Novena to jisome, to amaze, jitwa somie the official one. Elamwe bari kujisoma, mwenaba asobodo jisoma. Choka to jitwale mochi, muma so. Yezu emyoyo yonna gye tusabira olabo oba oledde okoleddewo ekikolwa ekyekisa ekyokusabira kuba emyoyo yonna Yezu agiteekamu omwo akalala si the chaplet of divine mercy is very powerful. It's a very powerful weapon of mercy. Tusome esapulene y'obusaasizi obutono tuno obwo Yezu bwatusaba tubukole. H, the hour of mercy, esaawa ey'obusaasizi, esaawa 9 3 p.m. or 3 a.m. abasobola okuzuukuka. Ebyo nga tubikozebwe butonotono bwe tusabibwa okukola naffe tuyingire mu kisa kya Katonda. Ate busoboka, tebusoboka bannange. Busobokera ddala. Twesabire n'abooluganda, tubale ebibala ebiva mu kuzuukira kwa Kristo ng'ekisooka ky'ekisa kye. Tubale ebibala ebiva mu kisa kino nga emirembe. Yezu bw'alabukidde abayigirizwa abagambye, emirembe gibe nammwe. Emirembe. Okusonyiwa abalala n'okusonyiwa ebibi. Ebiyo andu yomu nasonyiwa. Bwetu sonyiwa na afe tusonyiwe. Okukiriza. Tuleme kubanga toma. Ntitukiriza tulabieko. Waba tukiriza chisa cha Katonda. Yezu ono. Wesabide era Uganda. Nga mbalwe ya Paulo Jowani kilabe korosi. Mtuwa kusatunyi ule kumine bili. Kwa ambaro mtu omuja. Ajude chisa cha Katonda no busasi zibwe. Put on as God's chosen ones. Holy and beloved. Compassionate. Kind, humble, meek, and patient. Tuambalo mtu omuji ajudobu tukirivu. Obwa okwagala. Ajude chisasazi. Ajude obuombefu. Ate nobweto waze. Ate nobugumikiriza. Orotuna aganyulwa ddala mu kisa kya Katonda. Mbagaliza sanye nokujimalako obulungi. Ate fenna tuganyulwe mu ebyo Yezu byatutegekedde. Ate tuongere okufuna ebirungi ebyomwana ebyomubiri. Esala za fezo naze tuwetikide Yezu agenda kuziddamu. Fechatu liindi lide kwe kugendo kukola na ye.